Omunyomi omutegesi. Bodaboda ebivulu, enteekateeka za bodaboda zibeera wano oba zirina woofiisi zaazo? Ndowooza olaba. N'omusajja yagambye yabakiikiridde. Kusaba abategesi baddemu babafuneyo omukisa omulala babategekere, just in case bwe kiba kiganye ne kitabaawo nga bwe kisuubira. Ekyo kiba eri bapromota, abategesi ne basalawo ne bagamba oba batufunyewo olunaku olulala. Naye nga mwana n'ababoda nabo bebereremu. Ekikulu baagala nnyo amagoba, okitegeera? Akavulu baagala bya bwereere, man. Kale nange ndi wa boda, naye amazima twagala bya bwereere mulo. Abasasudde batono nnyo, abalala bali eri bali mu yiriba, bali mu ttaawa. Man, musaleeko eno mu kivulu tujoge tufune vibe. Njagala vibe, naye nkuba yatonye. Ziri mu ssaawa mmeka? 2. Nkuba yakedde kati, olaba e tuva wano ssaawa 6, enkuba yatonye kati. Tugenda vaawo ssaawa mmeka? Egenda kyammeka gwe nga bulowooza? In case ng'ekedde, vibe egenda mu maaso, ogenda. Laba ono kati, babiteekeko kati mu nkuba olabe ekijja. Bw'olinze endongo. Just vibe zokka. Singa abayimbi tebajja, onoobanja? Bebamanyi. Aa, olaba e ebintu bisala tetubimanyi, biba byabasaze fe tetulina buzibu. Batukubya ekidongo nekibasala, fe ne tudda ewaffe. Oviiriddewa? Eh? Oviiriddewa okujja wano? Nze nga nva wangi wenvi wensula oba wenkolera? Wokolera. Bunga. Ovudde Bunga okujja mu kivulu? Eh, Bunga, naye nga ate nsula Busaabala. Kyolowooza embeera evudde kuki ng'oggyeko enkuba? Ah, olaba e toyinza kumanya mbeera weevudde, just owulira abantu nga boogera, gamba ate kakati bino benoosirika waffe twaze kuba muzi, naye owulira abantu simanyi biki nayo njogere. Ate sigwanda ndi ku mapeera oyo biveeko nti biri biwanvu, ffe tetujja bisobola, era nange nenkola ki, mbireka. Solowooza obuzibu buvudde ne ku mutegesi? Aa. Ndowooza omutegesi tebakola n'ensobi mu kulonda ennaku entuufu ezinaabeerako ekintu, tebabala mbeera ya Ate budde. golowooza bo baali bagimanyi? Olaba abategesi, Tebalina buzibu, just abalogo bwe balina obuzibu. Olaba buli kivulu kubeerako abalogo, abaki, ebintu ngebyo. Century yo ekoze ogwayo, era muŋŋambire wa Century yenna gyali. Century, tukweyanziza nnyo, tweyanzeege buli kimu kyokoze. Centenary Bank, Equity Bank, Pride, eh? Obutakkaanya bw'ababoda bukontributinze butya ku kuflopinga kw'ekivulu kino? Kuba Obutakkaanya? Tetulabamu wa ba Safe Boda, tetulabamu balala. Olowooza obutakkaanya obwo tebulina kye bukoze? Ah, muganda wange, obutakkaanya sijja kugamba nti kuba ababoda ntosobola kwawula nti ono wa Safe Boda, ono wa Safe Boda, nti ono wa gundi. Bingi dairo jaka simanya Bolt, Uber, ffenna tuli bavuzi ba boda, tukola omulimu gutya. Nze mbeera ku stage, nembeerawo ku stage yange eri Waayisa awo kafene stage kwavisi Waayisa amanyiwo bulungi Tula Road. Ndiwo n'aba Safe Boda, ndowooza bali bangi, sijja kulimba, bonna we bali wano kuba basasudde sente zaabwe, basasudde omutwalo omutwalo, n'abaana baabwe babazizaayo enkumi mmeka mmeka, ttaano ttaano, bagenze beemulugunya. Tugenza okujja wano nga bannammwe abamu bo bali mu kukola, era waliwo n'ababateeza ebweru babatwaleko nga muvudde mu kivulu. Obawa amagezi ki abatajjumbidde kivulu kyammwe nga nabo baboda? Amazima matuufu, tebuba bwenkanya okubanga olinze wa boda muno, tebuba bwenkanya kubanga olinze wa boda muno omuvuga omuza ewuwe, nga naawe oli wa boda, ng'olina omutwalo mu nsawo, ng'olina oyingira ekivulu, wabula gweolinze oswamidde ku mulyango wali. Amazima amatuufu, mbagamba ebigambo bino, owa boda yenna ali awo ng'olindidde ku mulyango, otulindidde side ne side, abamu batulingiriza eri bbali bbali, nkugamba ebigambo bino, nazze neyange. Twaze n'ezaffe. Unless enkuba ekkubidde bwereere, wallahi ndayirira wano eno, nazze neyange eri mu parking wali, era olugijjaawo oba nvuddewo ku 10. Nze Suna Ben, actually bagambye ne Cinderella Sanyu waali. Mukama atuyambe, tusaba busabi atuuke. Naye amazima amatuufu, yo vibe yatuweddeko dda, yatuweddeko dda, kuba tosobola toyinza keera ku makya n'otekka kivulu kuva saawa 1, eh, paka saawa right now kati kyemanyi ziringa 2 oba 2.5 ng'okyali wano tonalaba wadde vibe, eh? Batugamba tugenda laba ku bayimbi. Yes, aba boda boda, amazima amatuufu, twagala amagoba. Bakugamba jangu ku 4, otuuka ku kumi n'ezi 12, ago gaba magoba, ositegeera? Abategesi obawa amagezi ki mu kiseera Agambe kino? mu Embeera reflector za gy'olaba. Kisoboka zizaleeta obuzibu. Amazima amatuufu, babategesi sijja banenya, bakoze ogwabwe ne bassaawo, owulira? Naye obuzibu bwe bubudde bubadde luza ba mirundi ng'ebiri ne buvuddeko eddakiika nga 5, wabadde watandise okukwata obuzibu ne bugenda ne bujja. Omulo gw'omwana nga bwagambye, bagambye mbwayimiridde ku URA, atulengera bulungi. Omwana agenda alinnya mu waya, mbu bakikoze kagenderere ababoda tugwireyo awo. Naye mbakakasa nti ababodaboda ffe nga tetupowa game. Ababoda tetupowa game. Omulogo yalese n'enkuba. Enkuba yose ebadde, kati baguzeeko lulabe ekigenda okubeerawo. Fe tetulinze kimu, Suna Ben ajja atukalakate tulabe oba wanaabawo omulamwa. Naye amazima amatuufu, gamaanyi gatuwedde. Yenze Kaizi Brian owekimwanda, baddest Uganda number one, omwasami wa boda. Amaanyi si matono, naye nze nga nze nala twalanga show n'ababodaboda badde bagimanyi. Show nebadde etambudde mu bantu bangi. N'ababoda nga balina numbers zaabwe abakulembeze, era tewali kyetwekwasa. Abayimbi twabasasula. Ekyo si mutegesi. So, eh? Omunyomi omutegesi. Ebivulu enteekateeka za bodaboda zibeera wano oba zirina woofiisi zaazo? Ndowooza olaba. N'omusajja yagambye yabakiikiridde. Kukiikirira muki? Mutegesi afaanagana ng'oyo. Bodaboda woofiisi. Temumumanyi? Nga waawa waawa. Yatugambye Musazi wansawo kimusaze. Yazze bagatanga ababodaboda mwena. Azze kukola kimusaze. Ebya Mande wokumumanyisa nga bya Mande, si byaleero, si bya bodaboda. Ebya Mande abirinde ebyatonye ku Mande. Bwekugambye ababodaboda bagambye enkuba etonye, endongo yiyo ne drive gyekuba eringa etunda obutimba bw'ensiri. Omusajja olwaki mumuyisizzaamu Si amaaso? Kumuyisaamu maaso, aleke bodaboda ogamba nti bodaboda tetweyagaliza. Nedda, Sula Beni wa bodaboda. Omusajja Teyajjuza ebulenga ekasanje, teyajjuza. Ati agamba ye Suna Ben si ye. Kituufu. Kati leka kugamba nti tebeyagaliza, tetweyagaliza. Bodaboda kyabadde agenda okufuna wano reflector. Promoter waabwe. Kyokka wano tomumanyi nti promoter. Ekituufu kiri Ani amumanyi? Ani Ani yakuwenda ovuddewa? Ebya bodaboda ekirembo. Abakoze wano abaliwo bonna. Eddoboozi lya bodaboda teritandikira mu Jayo kokamu. ndongo. Ekituufu Jayo kiri kamu. Ako kalaga nti ki? Nti oli member. Ya. Oba member. Kwagamba nti yategeka simanyi biki. Ekituufu wama kiri nti ebintu bino tubijje mu bakyamaani. Tubijje mu bakyamaani. Ebintu bino tubijje mu bakyamaani, osegeera? Amazima amatuufu, singa nkuwulira ku basajja abategese ekivulu kino, owulira? Ono taliiko. Bache aa, wuliriza. Taliiko ono. Sooka oyo ye promoter, naye wulira, nze siyinza gana nti ye promoter kuba sinze nataddemu ssente, owulira? Ate saze wano kuba nti kulwa chairman wange oba yaani, osegeera? We nawulira nti boda boda festival day out, owulira sebo? Omanyi kye nakeera kukya nenkola, nagenda ku stage yange kuba nze njitwala, owulira sebo? Stage yo yawa? Bagita eri wali eri Kafene stage ku Growers Road, kwa Avisi, amanye kwa Avisi awo wayise, osegera bulungi? Nembakunga ne bajja, babaddewo bonna. Era bazze mu bungi. Bazze aba stage yange eyo nekoze eki, esasudde kiwaya kiwaya okumuwa tiketi wali, osegeera? Wabula kati ze kyeneraliikidde, ngenda kuddayo mbagamba etya? Eh? Ekyokubiri, nze kyesinga okwebaza, amazima amatuufu, sigenda kwekwasa bandongo. Awo endongo yakoze kyakola kyakola kyebadde alina okukola. Kati twali twayagala bande bagala babiteeke mu bbanga. nti babiteeke mu bbanga, esobole okuba.